Whatever you try. This isn't the answer to my question. Your face is something else. And eyes are saying something else. What do your eyes say? You know I read your eyes very well. Let's play a game. Okay. Now you have to understand my symbol. Okay. M. Eyo M. Omwa mukuta. Wala mulungi. Ate T. Eyo T. T for tapasya. T etegeza tapasya mama. And ate J. Eyo J. J for Jogi grandpa. Etegeza Jogi jaja. Ate no. A for Amo grandma. Amo jaja. V for Vishnu. Ate no V etegeza Vishnu. Ate H etegeza Enrico. Tugenda maaso B etegeza Bukedde TV. We go. Enrico. Vishnu oyo. Ye V. V for Vishnu. V for Vishnu. Ndio. Okay. Sokoje. Yamanya etaaga okukakanya. Sit. Otule. Very bad. Kibi nnyo. Didn't I tell you to let me know? Sagamba manye. So the reason for your sadness Ensonga enaku yo is Vishnu. ye Vishnu. I asked you so many times, Nakubuuza emirundi mingi. but today I found out. Wabula leero nzudde. That special smile came and disappeared because of Vishnu. Okumwenya okwo kujja ate ne kubula lwa Vishnu. Wanji, talk to me. Vishnu yekana aluzaala. Bwe tudde eno, mwannyina nze. Mwannyina ze. Abaffe nga busirikitu bulala bwe balya. Sister, Mwannyina ze, today your brother has nothing to give you. leero sina kyakuwa. I owe your gift on this Raksha Bandhan. Kati mbutuufu, This time, please. mukadde kano simena kumanya. Brother. You came here as a servant? Wajjanga mukozi wano. Just think that your brother is repenting for his sins. Muli olowooza ki nti kati mwannyoko ali mu kwenenya bibi As bye. long if I can meet his heart like this, Tewaliwo kizibu singa mba miti nsobodde okuwangula omutima gwo bwe nti. never mind. Tofaayo. What is the matter? Buzibu Tell ki? me what has happened. Buli ki ekyabaawo. Sooka ondiiremu. Kiri kitya? Say something. Baako ky'oŋŋamba. Tell-law. Tuba tuli wano. Muwula. I'm marrying Vishnu. Vishnu ngenda mufumbirwa. Niti and Vishnu are getting married Miti ne Vishnu bagenda fumbirigano. willingly. Both of them are happy. Bombi nno mwisho basanyufu. I had misunderstood it. Nali nze nakifuna bubi. I mean that I Kyentegeeza. had misunderstood Vishnu's email. Vishnu na email ye saagitegeera bulungi. V loves M. Means Vishnu loves Miti. Eri V etegeeza ki ne Vishnu kitezaagala miti. Means Miti, Dad. Kitegeeza miti yemu. Not Mukta. So si mukuta. And I thought that Era nali nalowooza. means Vishnu loves Mukta. Kati kitegeeza wa Vishnu ayagala mukuta. I was such a fool. Nali musiru okulowooza bw'etyo. Stupid. Don't say that. Nali mujega toyogera ekyo. N'akazza. Emu mutima This V. is for you. Kano kako. Is this what we've been talking about? Hello? On reply. Daba yenu. Why did Vishnu send you an email?
lwaki Vishnu yakuweereza email? Take that. Vishnu had said that Vishnu yali he sent me yagamba the email by mistake. email yagikola mu nsobi. Vishnu is a nice man. Vishnu musajja He mulungi, will not lie. tayinza kulimba. Yes. Kituufu, All good people don't know when to say yes or oluusi abalungi ennyo tebamanyi kwogerayo ba nedda. Ekigambo ekitera bakaluubiriza. so now my princess doesn't need to worry about Kakati no mumbejja wange tolina kweralikira anything at all. ku lwa buli kimu n'akamu. No sad face. Saagala kuddamu kundaga feesi ejjudde ennaku. No sad face. Ngambe teri kundaga feesi ejjudde ennaku. Oh. If someone took this decision under pressure, Omanyi omuntu bw'akola okusalawo nga or bamukase. if Meeti and Vishnu are not happy with this decision, Ne Vishnu ne Meeti bayinza okuba nga si basanyufu eri okusalawo kuno. Oli ng'akutadde ku nningo oba n'akuteeka ku pressure. Oluusi osobola okukola ensobi n'okola ky'otetegekera. Daddy, yavaawo byasazeewo ki ke tulabe tugenda maaso. Uterani gy'olaba aba mugiyita utalaani. Waawo, mukimubijja wa. Oku episode tuli ku ya 12. Kano tukala byalo. Meety? Meeti, Yes, Surbi. wangi Suruvi, I'm telling the truth. genjogera mazima. I was married earlier too with the name Vishnu. Nali nafumbirwa Vishnu. This Vishnu name is real. Love is real and Ono Vishnu gwe njogerako amannya ge gadda ne laavu ya ddala. Era nali manyi gwe nafumbirwa. no, Surbi. Nedda Suruvi, Now don't try to stop me. katogezaako kunkomya. To me because this marriage has been fixed. Kuba olwedde buno obufumbo omaze otegekebwa. Saagala buzaabuzibwa. I won't change my decision. Sigenda kukyusaamu mu kusalawo kwange ku mulundi See, guno. what are you saying? Biki by'ogamba? You know very well. Okimanyi bulungi. Whatever brother did was on mother's orders. He Byonna bulaza bye yakola kwali kulagirwa kwa maama Maya. was a puppet in her hands. Kale yali papetu nga kaali kagologosi mikono gye lindako gwe bambi toogera bingi. Togirisa. Akash isn't a small kid. Akashi mwana muto. His mother tells him to do something. Kyogamba maama we kyamulagira okukola kyakola ye tasobola kugaana. Watching quietly. Ye aba asirika busirisi. Why, Akash? Lwaki Akashi? If today he's repenting his feelings, Bw'abanga leero ali mu kwenenya, nothing can happen now. tewali kiyinza kukyuka kati oba kuvaawo. Nor will I change my decision. Nange sigenda kyusa mu kusalawo kwange. Surbi, please take care. Suuvi bambi werabirire. Weefeeko. Beebya, Brother, Yavao. you say something. mwannyinaze lwaki tobako kyeyogera osirise busirisi. calm down. Kakkana, Take care of yourself and gwe sooka weerabirire, gwe sooka weefeeko. sit. Otuule nze ebirala nja biraba. Do you trust your brother? Amwanyoka omwesiga, oneesiga. For Meeti and I Ku lwa Miti nange, know that Meeti still loves me. kimanyi nti nze Miti akyanjagala. But when she will realize it, then Era nga wayiseewo obudde ajja kizuula. she will come back to me. Bw'anaakizuula ajja kunzirira. Ajja komawo gye ndi. Till then, don't ask her anything. Ky'oba okola tobaako ky'omusaba. Tobaako ky'omubuuza. We have to wait for some time. Tulina olindamu akaseera. I will bring your sister-in-law back home. Bw'atyo muula nja mukuddiza waka. Till then, you have to take care of yourself, and Ebyo nga tebinnabaawo osaanidde weerabirire. if you need anything, then call me. Bw'onaaba olina kye weetaaga njita. I'm keeping an eye on you. Era ngenda kuteekako eriiso Jogi. Don't cry. Tokaaba. Bw'oba olina kye weetaaga laba nze. Eriiso ngenda kuteekako ejogi. Tokaaba. Tugenda maaso. Enrico. You protected my child. Ono omutima agamba akumye omwana And wange. that you get your love and Naye nkusabira obeere ng'ofuna omukwano okuddire munnange. what is that, Damini? Kiki Damini ekyo? This is
This is Lord Krishna. Lord Krishna. It's her and I bought it. Icha nange fe twakagula. After Kanha's marriage. Oluvannyuma lwa Ganahanga wasiza. Now a kid will come in our house too. Kale omwana omuto agenda azaalibwa maka gaffe. This. Ekyo tukyesunga era tukyagala. Tab wanted it. I thought I would give it to Surbhi on baby shower. Bwe yali akyetaaga era ndowooza ngenda kubanga Shovi nkimuwa ku lunaku lwo lwa baby shower. Be too soon. Ng'oyanguyiza. Don't get me wrong. Tonfuna bubi naye. Tapasya. Either there is trust or there is waliwo okwesigwa oba tewaliwo bwesigwa. I don't know about the feeling between trust and mistrust. Nze simanyi feeling ziriwo wakati wa kwesiga na buteesigwa. But I'm very concerned, Damini. Ekikulu binkwatako nnyo Damini. I'm worried that she might play another game with us. Mweraliikirivu nti bandi tuzannya akazannya akalala. You may think I'm worrying too much. Wandowooza mbu neraliikiridde nnyo. Simple and as naive as you. Nanti nange ndi mwangu era nga sina kye mmanyi nga ggwe. But Naye after whatever has happened, oluvannyuma lw'ebyo ebize bibeerawo. But you, Tuba tuli wano. if the view is right, Yagamba w'okirabye bulungi. everything very clearly. Bw'okiraba obulungi n'okikkaanya. do what? Buli kimu kiba kitambula bulungi neera. What do you want to Kiki prove on purpose? ky'oyagala okukakasa mu butali bugenderevu. Please sit. Bambi tuula. Actually, Kwegamba I came here to talk to her. mbadde nze kwogeramuko naye. If she has time. Bw'aba ng'alina obudde. Yes, sure. Both of you can sit. Of course mwembiriri. Hey, I had to go to see Surbhi. Muyinza otuula nze ngenda kulaba ku Solvi. Please sit. Bambi otuule. Nze akyali nze ndi bize kamala ogenda okulaba Solvi. No matter what I say, Ne bwe njogera biki. whatever I do, it's wrong. Ne bye nkola mbu mba mukyamu. To say that I make all the mistakes and Ky'ogamba nze akola ensobi nzekka ye tapasi. Not even when bigger mistakes were made, okay? Yagamba tewaliwo na nsobi nnene zoyinza kugamba mbu zaakolebwa. It's going to be a big mistake, Eno ensobi egenda kuba bwaguuga nno. Vishnu and Meeti married, right? right? Ekya Vishinu n'okuba nga bafumbirigana wakyagala. If they like each other, then what is the problem? Bwe babeera baagala na buzibu ki? Nno bwe tujja kubatandikira wano, Omukama abankuumire mweraba.